Yes, bantu bange mbalamusizaako nnyo. Waswa Benon ge mannya gange. YouTube eneyitibwa Wakiso Media Uganda. Olunaku lwendi wano Wakiso mu town. Wakiso mu town okuliraana Wakiso Town Council Headquarters. Ndeese rwento zino za kyapa. Rwento zino za kyapa. Ziri unity 4, unity 3 za double kisenge na ddiiro. Unity emu ya maka ya bisenge 2 ddiiro za kyapa. Zitundibwa obukadde 135 wavaawo millioni 1 mu emitwalo 15 olw'ensonga nti double esatu buli emu ya 25. Unity emu ey'amaka ey'ebisenge 2 n'eddiiro ya mitwalo 40 bwe ngasegaseemu nga zikola akakadde kamu mu emitwalo 15. Ziri wano Wakiso mu town okuliraana Wakiso district okuliraana Wakiso Town Council offices. Kyezirina ekirungi ekya nti emabega eno zina space. Emabega eno zina space era oba oyagala kufuna kingi emabega eno gy'olengera awali ebituukawo wonna wonna osoosetingawo endala oba ddabo oba singo ky'oba oyagadde nti taakwe zitudde awo waliwo space awo olaba wali ebituukawo lusobola okubeera oluggya oba osobola nti akanseetingewo amaka gange weebakaawo oba osobola kuseetingawo rentals endala naye nga ku bukadde bwa Uganda 135 tugenda ziguza ate nga n'ekyapa we kiri. It is on sale with a private Myron title here in Wakiso near Wakiso Town Council Headquarters. These rentals, they are 4 units. 3 units as a sitting room and a bedroom. 1 unity has 2 bedrooms and a sitting room. With a monthly income of 1.15 million Ugandan shillings is going to be earned here a monthly. These rental houses are on sale 135 million Ugandan shillings here in Wakiso town with a private Myro rent title on table. It is on sale with a private Myro rent title on sale here in Wakiso near Wakiso Town Council Headquarters. We need 135 million Ugandan shillings only.